Asobola okusasula omuzadde. Essaawa eno twaligambye nti maama wa Gravity takyalina kyabanja mutabani we ku linnya lyamukoledde, anti batulendinga babiri. Essaawa eno mu Uganda abantu babiri be basinga okutulendinga mu mawulire ne ku social media, ye maama ne mutabani we. Ku myaka gya maama gy'alina egy'ekikadde, atulendinga n'okusinga ababiyita ba top 10, oba okitegeera. Ago no ge maanyi ga Kyagulanyi. Abasinga obunye boogera nti Kyagulanyi alina amaanyi. Mwana tunduza bo bamulinda mu gym okulaba ng'asitula byuma balyoke bakakase nti wa maanyi. Naye ggwe yogera bwogezi ku linnya lye, kwolwo ensi lwejja otutegeera nnyo kakuzaala nga bujowadde tebamumanyi. Oli takyali three phase nga bwemuyita, yafuuka musisi mujugumiza nsi. Just imagine nti yabalekera linnya lyemulwana nalyo, kuba ye ng'omuntu talina lutalo na muntu yenna okuggyako ye ali mu kufaafaagana na kuggyako Museveni. Wabula erinnya Kyagulanyi oba Bobi Wine lyo yalibalekera, lye muli mu kulwana nalyo lyokka. Nze njagala ombuulire, wawuliddeko Kyagulanyi oba Robert Ssentamu ng'alina kyayogera ku Gravity Omutujju? Naye ali mu kulwana naani? Ali mu kulwana na linnya lye, just lyalwana nalyo. Kati bwe biba nga erinnya lyokka libakankanya ne liwugumya ensi yonna, abantu ne bakaaba amaziga, ababadde abakabi ne bafuuka aba wansi, ababadde ku top ne bakka wansi, just lwa linnya lye, nga si ye nga talina kyanyeze, tavuddeyo kukwataakinga. Naye gwe yogera bwogezi linnya Kyagulanyi, owulira ensi bwejugumira. Ah, kyova olaba mulimu badoogo abamu abagambye nti tulekere awo okubagamba nti maama bamugje mu bino ebyekisiru bya mutabani we, ne bagamba nabo Kyagulanyi muzadde waabwe. Kakati buli lwovayo n'olumba Kyagulanyi oba olumbye muzadde waabwe, nabo okwesasuza bajja kwesasuliza ku muzadde wo, kubanga gwe walumbye tewalumbye bo abaana, walumbye muzadde waabwe. Basebe nsaba bategeeza, Bobi Wine muzadde oyo gwe mulaba ye taata wa Kampala n'essuubi ne Saddulaka n'abalala. Kati buli bwavayo navuma Kyagulanyi taata Kampala, oli Gravity bwavuma Kyagulanyi taata Kampala, oba wamanyira Kyagulanyi taata Kampala, abaana ne bavayo nabo ne bamanyira maama wa Gravity. Muleme Gravity bwavuma Kyagulanyi taata Kampala, oba wamanyira Kyagulanyi taata Kampala, abaana ne bavayo nabo ne bamanyira maama wa Gravity. Muleme Bwe batyo mama wa Gravity omuntu abaana si bwe ye muzadde batuuse yekka. Bagamba nti kasita olumba Kyagulanyi oba olumbye muzadde waabwe. Nabo beetegefu okweŋŋanga muzadde wo bw'abeera awalampye Kyagulanyi olw'ensonga y'okuba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu naye muzadde alina abaana abawulira obubi singa muba muvumye kitaabwe. N'olw'ensonga eyo bagamba nti si beetegefu kulekera awo, si beetegefu kwesonyiwa abo abalumbagana His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu abaavuddeyo nga bakaayana nti abazadde mubaggye mu nsonga zino. Bagamba nti ekyo kya Muzadde yekka. bwereere kubanga Eh, lwaki gwe nga bwe oyagala mulumirirwa nga kumwogera bavuma abazadde nga naye bammwe muzadde alina ne batabani ne batabani ba His Excellency Kyagulanyi ate Robert n'okyagala ye Ssentamu maama wa Gravity ne bawala be nabo bawulire nga obubi tonabagamba nga nammwe bavuma maama wa mubavumira Gravity, taata. sooka ogambe Gravity. N'olwekyo mugambe ku abo abalumbagana His Excellency nti naye taata w'abaana. N'olwekyo bwe banaakitegeera ne bataddamu kumulumba, n'aba social media beewera nti tebagenda kuddamu kulumba muzadde wa muntu yenna, bajja kuba bakitegedde nti eyo gye bakola bakola nsobi nnene nnyo. Kyagulanyi oba Bobi Wine lyo yalibalekera, lye muli mu kulwana nalyo lyokka. Nze njagala ombuulire, wawuliddeko Kyagulanyi oba Robert Ssentamu ng'alina kyayogera ku Gravity Omutujju? Naye ali mu kulwana naani? Ali mu kulwana na linnya lye, just lyalwana nalyo. Kati bwe biba nga erinnya lyokka libakankanya ne liwugumya ensi yonna, abantu ne bakaaba amaziga, ababadde abakabi ne bafuuka aba wansi, Ababadde ku top ne bakka wansi just lwa linnya lye, nga siye nga talina kyanyeze, tavuddeyo kukwataakinga. Naye gwe yogera bwogezi linnya Kyagulanyi, owulira ensi bwejugumira. Ah, kyova olaba mulimu badoogo abamu abagambye nti tulekeraawo okubagamba nti maama bamugje mu bino ebyekisiru bya mutabani we, ne bagamba nabo Kyagulanyi muzadde waabwe. Kakati buli lwovayo n'olumba Kyagulanyi, oba olumbye muzadde waabwe. Nabo okwesasuza bajja kwesasuliza ku muzaddewo, kubanga gwe walumbye, tewalumbye bo abaana, walumbye muzadde waabwe. Basebe, nsaba bategeeza, Bobi Wine muzadde. Oyo gwe mulaba ye taata wa Kampala nesuubi ne Saddulaka n'abalala. Kati buli bwavayo navuma Kyagulanyi taata Kampala, oli Gravity bwavuma Kyagulanyi taata Kampala, oba wamanyira Kyagulanyi taata Kampala, abaana ne bavayo nabo ne bamanyira maama wa Gravity. Muleme kuwuliza maama wa Gravity omutujju, si muzadde yekka. Eh, lwaki gwe oyagala Bobi Wine ye bamuvume nga naye muzadde, alina abaana be, aye notagala ye maama wa Gravity bamuvume? Nga tonabagamba bavuma maama wa Gravity, sooka ogambe Gravity.